Alright, katumwena abadde bawangalira mukono Kampala wachiso nga mumanyi drone eziwamba abantu. Headquarters za drone zino zibera katabi mu kitundu ky'Entebbe wali headquarters za drone zino. Drone zino zoparatingibwa ogenda okukima abantu bonna abawakanya yosete babulota basanutano wakalechezi. Drone zino zilimba private operatives nga bo baba contracting agenda kuwamba abantu bo location bagenda bawamba omuntu. Watogira le sawa zino waliwo omukuru omu abaddenga head of all drone operator nga chief kidnapper omwami ono amanyage bamuyita Medi. Abatamanyi Medi kamubalage mujukira omusajja eyakwata musajja mukuru namusitula mu banga n'omukono gumu oyo gwe bayita Medi kamubalage wano. Oyo gwe bayita Medi yoyo Medi mumujukira bulungi nnyo yoyo Medi ngenda ba information emukwata ko muliko mutegere ensinga bwetambula. Yoyo Medi bwate bwafanana wotogera ne sawa zino Medi zembu yageze kunta ono awa kigambibwa awambi abannayuganda ddala abaana abaganda abasukka mu 13 ngaba tulugunya mu bise mbaba tulugunya mu safe house ezenjawulo ngaba tambazi kwa nibitu nibitategedde Medi ono sawa zino mbu yageze kunta bakambe bamwefulide ne bamotta kambala gechi fana yo yakwati omusajja omukulu namuteeka mu banga ngataina gwe yebuzisaako. Yakwata musilamu na mukwata jeke na mukono gumu na muteka mubakati oyo ya musikula kwa baita Medi zembu ya gezi kunta ulwarero. Mulabulu njinyo, muzooming. Kanzuminge musilamu ono nga mukute jeka li mubanga. Ya mukwata ye Medi oyo kanyama gumu na ba. Bwembalaze wali, Medi zembu ya gezi kunta esawa zino. Uloku jemira evila gilo beba kama ave, bengenda okubategeza esawa zino. Uloza mutegede bulu njinyo. Mujukira bulungi omwami oyo yono Medi. Mula bulungi nyo. Ono yabadde chief operator wa drone zonna mu Kampala Ntebe wa Kiso Mukono yoyo. Chief kidnapper. Abadde akolera SFC ne semu ayo kuwamba abantu zembu yaga ezikunta. Kiki ekyamusizza ani yawadde order. Ono yabadde mukamawe eyatoyi ono yabadde mukamawe. Lindako. Wait a minute. Mbalagwa ni chifana nchitufu. O yabadde mukamawe, ere yabadde mu mission ya mujeo. Yo yabadde mukamawe. Ya toye missioni ya mujeo. Bamuita Ransos Grace. Oyo mwami akora mu SFC bamuita Ransos Grace. Ya toye order ya jeo Medi. Chiche cha jijeo cha jisiza o Medi. Wawotula okakane. Oyo ya Ransos Grace. Musajja mu Rwanda. Yako ye chief operator wa drone hizo na Mwachiso Ntebe Kampala. Eranga chigambiwa aina omusayo gwera abana enkumi etano. Zebo wambi elande batibwa abala tutumanje bali yoyo. Ransos Grace musajja mu Rwanda adiring operating gira mbitundu by'Entebbe eranga yeyatoye order Medi atibwe olugero abadde lutya yoyo ndoza wera banawo inzo kuba kuli mayinze babayi mubera ko nnyo kuno ne mukama oka kola yose yoyo anzo kuba tiyategedde nti nti basse omu kubade bamukolera emirimu yoyo kamubongere wan Ransos yoyo lino mweru ono. Oyo yali mu jacket ali mu checked ali mu checked ya sort of cream yoyo yeyawade order bate omwami oli kubaita Medi kamubadina batamutegedde Medi yone yasitula musila mu banga ngalinga asitula akachi ngalinga alinga asitula akantu akatalimu yoyo musajja Medi yabadde chief kidnapper modroni zonna ezisangibwa mu Kampala wa Kiso Mukono yoyo nenga kati zembu ya gezi kunta yoyo Medi kambadde mwanga sina bwa information esemba esemukwatako ngende maso yoyo Medi kati zembu ya gezi kunta chiche cha se Medi ya fudda atia wetulaga. Alright, tugenze maso
Mwena abana benchuka chuka na bagali nchuka chuka mwena abade bafiru wabwabwe nga temanje baraga achufana nchembalazi wali waguru omkuru medi nemo kama range shows grace msaji omonya Rwanda ye chief coordinator ako coordinating a drone hizo na mkampra wachiso ntebe omwami ono omkuru medi yabadenga adinga na abantu abalala abakola on behalf of the state okubanti bagenda okidnapping abana babandi na babatta era wetogerera omwami ono na yize mbu yagezi sikunta yabadde adiringa mukola operations across Buganda dadada wachiso ntebe Kampala era nga ye head of kidnappers mu bitundu byentebe wachiso Kampala muko wa Kampala mukono ngera omwami ono audio officers bazibadde katabi ku rwentebe opposite wax ya katabi mwenaba manye ya katabi omwami yoro wabadopa leti ingira ila katizembu ya gezi kunta chiga ambibwa medi ono mkwata mkwade mkwamba abana talina mkwati dansawe langa chiga mkono jeji yungo mtu medi ainamba na Uganda abawera enkumi esatu ba kidnappings across Uganda ila ba singo wongi bafu abalabali mbusef houses bali mkutibwa esawa zino omwami ono kutuogili na mfu chiche cha musiza nsonga chi omwami ono bwabadde akola emirimu gino abadde tamanyi nti obudde bunaatuuka ne bamwefuulira mukama we Ranchos Grace omukozi wa SFC era nga ye aopalitingira mu bitundu ebyentebe wachiso Kampala omwami ono yabadde amuwa emirimu era nga ye okuba essimu kubira muhozi omutegeeza nti operations ziwedde abadde talina amukwatira nsawo wiki eno yennyini gye tukuba mapayika omukulu ono bamukubira essimu ne bamugamba jangu medi amugamba tuina operation jitwagalo kuwa ogendo jikole mission mission chi ya muwebwa Robert Chagulanyi Center pone mchala babi itungo jala mbele ku video yeno wa mkasale mkamuweleze omugenzi Mando Zebula yali aweredwa mission eyo ku Robert Chagulanyi Center mobode Mando na agamba no I can't do that big mistake kujo muganda wange Mando na agana ebya dako mwabimanya era yose lina confirming anti basaje bakoze muri mugo kutta Mando icho niye kuba goro na nyoka. The same happens to Medi. Medi, which a day, yaitiwa mukamawe on Ranchozi Grace. Na mugamba, mission jitugendo kuo lwaleero. Ya kugenda kunonya Robert Chagulanyi Center. Oba mukazi we babi itungo. Omukidnapping mukube afe. Fetuja kora investigation tukwate. Tukuteke ruzira watu kutole mukoti. Bakuteke ruzira nenga mwezi ofuna sentezo. Wanaite bangali ya mwezi gumu. Wanaite bangali ya mwaka gumu. Oba ebiri. Tukute ofrume ogendo lio mudamu ngabe tuwakura omuchara duraru esawa zino alimu kulio butaru vanyo kuta omugenzi kazini. Omukulu na wawono muwa mission hini yokuta obo kuwamba babi itungo Chagulanyi wepone bao kumuta Bobby Wine. Omukulu ono buyade waka mukayumba ke nata niko kutumula kubisenga lavi yetu la vita ambla la gamba ndoza bichanga nkwata wane enitabika temampande kwata shaka chava asi chava afuma munju na agenda nategeza ko bamukumi kwano je tibana nabi maita mfunye chizibu ebintu tuba tujikola neka tuwaluwe chizibu mukuru grace ranchozi ampado muri mugo gendo edo kidnapping a chakula nyo mutta obo kwata babi itungo mu kidnapping mutte then abc dinga babajunje de chigenda gena maso nena bagananga ko mukorogana nti kino sija kisobole ya chinemia omukuru nadda makage na atura bada makage na atula nga butufu chaba dako ya muta chimanyi nti gwe bofuka mbega waliwa tembega gwe bakuteka ko bofuka mbega waliwa mbega gwe bakuteka ko nembega abira nembega nembega abira nembega mukuru medite yategera nti gwe yanyumiza ko mukama ate ya situ kanagira nategeza mukuru grace Ranchozi nti medi operation tagenda jikola era jitutegeze zako ne wayita enaku ntonotono mukuru ono Ranchos Grace na kubira mukuru medi esimu na mugamba jangu office tukwetaga mukuru medi na teka mwengo ye na agenda okusinka na Ranchama teyamanya ntulemda kulusemba yo mukuru ono boyagenze okutuuka wa mukama awe doze na mutela mukacha yao nobu nyama nyama ngoma nyama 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 niso obu nyama nyama ubira mubu tungu ne nyanya kumisito mukuru ono yavudeo na akatwa super uruavudeo okumaro kutusinka na mukama awe Medi olwakomye waka nga atandika kaba olubuto lukubogoma olubuto lukubembutu awo nakubira ko chaliwe na mugambo wa ndi bubi ekyavuddemu Medi mukama mukwano gwe namukima namutwala kuchi namutwala ku mudwali yabadde okumpyawo.
Webatu se kudua liyari yokumpi, omusawo eyabadde wo n'abagamba nti omulwadde ntugena musobola mutwale mu ntebe main hospital. Na ye mwanguwe kukubanga omukulu ono ekimuluma si kirwadde kyama, si kirwadde kija bulijjo yaweredde omutwa. China jukira nti medio no abadde alina jimu esituza abantu obuzito n'okubakozesa omubiri era nga amanyikiddwa nnyo mu bitundu by'Entebbe naye ng'omulimu gw'okuwamba abantu abasinga muzibwadde temukitegera nti yawamba abantu era nga ye chief operator. Abadde alina jimu era ng'atendeka babode builders mu bitundu by'Entebbe era ng'omulimu guno akoledde ebbanga ddene nnyo. Omukulu ono bwe yamaze okuteekebwa ku booda mukwaluko n'amukima amutwala batuusiza mu ddwaliro, omusawo n'abagamba nti obulwadde obuli mu mwami osijja busobola mutwale mu Entebbe main hospital. Era olwatuuse mu Entebbe main hospital omwami ono teyabandayo ddubbanga tono nnyo, ebibye ne bavuunika.